KAYS owa NBS asimatusse akabenje atenga bo bamalaaya oba tubayite banneekolera gyange Dubai bonna bayoledwa atenga ye Umar zuula amazima kaweddemu bibi agona agasinga ogobolindira kwensha media yoge kwali tosetuka ategwe naye ya subscribing awomulimu okola gwamanyi nnyo byinyiri ddala tweyanziza nnyo tweyanzege webale kubanga atewo olaba ne videos zaffe zino gwe natanaba ekigambo ekyo ekya redi kyoko nako daily kyogenda kubanga ate otuweka seko kuchano ya feino enunji tuwa ama ulire. Ama nyovu hatia agaliko. Akatambi nako kentanise nako omwalo yu aliwali mugwanga elia Saudi Arabia. Elanga sababu yambi ategereke soko elia babirie juli. Elanga yalete wa kampuni ya Alfaid. Eyon nongesa ingi wa wali yetinda. Agamba ati mukama we amutulugunya kuota deno utamu wa mele. Nti olumu bambi mukazi watu ajiba no kujiba. Gwewe nagwe chikuatako oba ama nyomu walono. Oliwa dembe okubeeranga ogenda ku kampuni eyo otuse obubaka eyo nti omwana gwe mwatwala ayitibwa babiri ejuli yeetaaga buyambi oba si ekyo mumukyusize ku biyumba kubanga bannaffe bafiiridde nyate mu nsi z'abawalabu nga tebafunye buyambi n'olwekyo katuddukirire oyo yenna avuddeyo okweyogerako ng'obudde bukyali emikwano nsaba buyambi bamwe amanya gange mpitibwa babiri ejuli Ganagira mu kampuni gye bayita Alfaid yasangibwa Uganda. Ekitundu mweri bayita mu ntinda. Ntinda ku New Market. Eyo kampuni gye yasangibwa. Bamikwano nsaba buyambi bwammwe. Bankuba bantulugunya. N'ekyokulya nali nze bakibbe bamikwano nga nziba budde. Bamikwano nga nziba. Omukyala yanengezaamu ayagala kunsuulayo. Ennango omukyala yanengezaamu ng'ayagala kunsulayo ku kalina. Naye bamikwano nsaba kunnyamba yena yena alaba kano ka vidiyo. Ayambe nze. Annyambe kubanga sirina kye nnina. Sirina kye nnina bamikwano nakubira ku ofiisi ya Uganda. Kampani ya Ghana yagamba tejja kunnyamba. Ninkubira ofiisi eno yo yangamba bakozi bange be banina ku buyinza. Kati bamikwano nzikirira bukkirizibwe nti bannayenfe mu bintu ebitali mu magezi batulugunya bano abantu batulugunya ku luli bankuba kibooko nga ngeze kusaba panado ne bandeetera n'abasirikale simanyi oba babagamba ki bannaye nze simanyi bulungi lulimi lweno kale yenna yenna alaba kana akantu akasindike mawulire kesansaane mu nnyambe era nga ndi wano jida sendi njida bamikwano abe waka beyongera ku okwongera ne ba boss ate bantu gunya butulugunyi bamikwano emikwano sababu ya kwepe bandia muyambo omwana wamwe muyambo mundugavu wamwe adiye Uganda adiyo bamikwano akasimu bakanzijako kale bamikwano atenga ye presenter wa NBS wa Mune Sanyuka TV amanyikidwa nga KAYS ono afunye akabenje ekiro ekyalero we twogerera addusiddwa mu ddwaliro ng'embeera si nnungi afunye akabenje abaddemu ne muganda we abe era nga kigambibwa nti babadde bagenda ku music show esemba buli matete naye nno n'embeera gy'alimu bagamba mbu si nnungi ekatumusabire naye ngate post yayo gyakoze wali ku Facebook kigambibwa okuba nti admin yagipostinze si yeye yennyini tumusabire kwa munnaffe ate embeera bwetyo bweri esaawa zino naye nga buli kimu ekinaagenda maaso ku KAYS ngenda kubanga nkomawo ate nchi bategeeze ate nga mbo agava e Dubai galaga nti abaana banneekolera gyange bonna babayodde olunaku olwejjo era nga wetwogerera street zonna zonna nkalugwa yenna abadde alina omuntu wo e Dubai nga tomanyi mulimu kigwa abadde akola kugambye nti mulinde kubanga esaawa zonna zonna babatika ate bagenda kubanga baba deporting abanono bakwatiddwa abanaggana abanayuganda kwegamba buli omu gwe basanze ku kkubo ngate esaawa za kiro si za kukola embeera za bulijjo bategereddewo nti oyo alabika nekola gyange era bwe batyo ne bamuyola ngenda kubanga bateka nga mbaterako nvubuka ono ng'abanyonyola batya bwe baabakuttemu bonna bonna abaana abo abeekolera ejjaabwe muganda wange ekiri e Dubai bayodde ekiyitibwa bamalaaya munnayuganda munnaigeria
buli mwana simani na butiti mbulago simamu mchiwatu ni na butiti kuguru wakola hii penso laba street yo na nkaru nkaru sajia vazere lolo endabiene kumbwe yenkane ente wababa didente nebajisa kwa mtuwe guembua bayodeba na bayodeba vuda abuda bisiva amuno elango manyo inamuwala o toma hii mulimu wakola mulinde sawa yonada bayode laba street kalu eno side zede ida simanga friji moralu tenga ye Umar owazula mazima byandibanga embera esajjuse ekiwundu kisambye bwa kubanga omukyala Rita Kagwa yavayo ke mabegao na gamati bwaba talekedda okufera bana Uganda nokubalimbalimba nti azula zuula agenda kubanga avayo amwani ke bulichimu na yenno omukyala ono alabikanga yakituukiriza kubanga alese bingi nnyo wino ngenda kubanga mubatera ko wano muka video mulabe engeri ate Umar zuula mazima mbu bonna bonna ngaja afera wino wali receipts weziri byonna byonna byazenga abagamba ngenda kubanga mubalekera ko muka video tusisinkane mu video edako musule bulunje mwera ba bye bye abaza subirana mu maruka kandi tuyambo tukolere ko mu mukazi goba itari takagwa Umar kakande agamba mbu azula mazima Umar kakande atugamba mbu azula mazima na Umar kakande I know a lot of victims that are coming to me to report Umar kakande mutukiri dengenda balaga evidence zonna nga mugamba disabled muntu yena gwali aje ko sente buguli ali afeze Umar katende kakande talina muntu gwali akolede chintu Umar kakande agamba mbu azula mazima ina kipeji kiba kitazula mazima mbu akuzulira abafa abakuloga abakuwana nasi manya abakusoza abakukola cha baba mataka Umar kakande njagalo babulira amazima mufere ngenda balaga abantu bonna bazafera bonna sibamanyi sibalabanga kabana bazze bankabirira Rita tutase ku Snapchat mutimbye buli wamu yonna yonna buli wamu mutimbye ku bloggers association yonna yonna mwadi fete tumanyi Umar kakande simanyi lwaki afera abantu Umar kakande yenyini yatugamba mu interviews mbuye yakolanga ekyo kikalondoozi yali producer kira natugamba byonna byali stage managed kati omuntu ngo ya stage managing ebintu omukwanso otya sente mpitirivu tina mingi ninyina kwogera ngenda kuterako audio zino zenyendo komentereza nazo katulabe nda kutuita mu bwangu bwangu awulina abantu bebungereza abantu bebungereza thank you so much omukyalo ono yanganye okwogera amannya ge yabadde anganye n'okulaga video audios okumutekera audios zino naye nyabo nkukakasa Rita talina kyagenda kukola oyo ŋŋenda mubasomeseza essomo ave ku bano bazzali babadde nga avuma ne basirika babadi kulaka baavuma simanyi basenga simanyi busenga oba besenga asidi simanyi baali baavuma Nafuma buli muntu nasesebula because yaja kukuvuma. Nze kukakasa olunaku lw'oli nnyo wano Uganda lw'olitegeera naye ne bonna abatolinnya Uganda tulaba nti no omuntu tasobola kubeerawo nga bannayuganda wuli okitegeera nga David oyo omukyala bangambye no bw'abeera eri Bungereza kasasa ategeera waliwo munnayuganda atalina mpapula amulimirira n'agenda n'amuloopa ku polisi nebamudipootinga nebamukomyawo kati ogendako makunze gwesimanyi waliwo n'omukyalo mulala bamuyita simanyi alina amannya ge munaye yagambye mbu simanyi anoonye bamuyita agada simanyi yeyita simanyi alaje wa Kabaka simanyi alaje wa Kabaka. You may have pressed the wrong button. Atandikira mbukadde bwo yagala kulaga bakuloga lwaki omwana wali bwatyo ngenda kuzuulira mpa olumalanga ba blocking bonna ngenda babalaga omukomu amaloboozi ge sente zonna receipts send wave money Western Union zonna banange njagala bajukira Umar kakande mufere Rita sitera nyo kubeera mu biyombo bya bakazi zisimanyi bino nga bimuvuma mu bad black but I'm just here to teach you mtu okuvayo n'onoonyezwa ku muntu content okuvayo n'oyagala ositukire ku muntu okuvayo n'oyagala omunona erinnya ly'omuntu okuvayo because bakuwadde obusente kampuni zikusasudde olya ku misaayi gy'abaana n'oyagala ngenda kukuyisa mu bulumi ng'omwana oli gwendaze obulumi bwayitamu omanye omuntu
alunzi gwaki angali kucheyo companies nzongwe gwe nzosete zoria na zomulira omanyi njagalo kubajukiza Umar kakte wabera omuntu gwafera banaye nkoye misango bulina kumbajukiza mazika to mwezi mulamba Umar kwa yes you will come out fight me with fake allegations you nzemba sibu de mja sigalizo audios ni Umar tunayogera dini mganda wangi nga nkwetaga nkwetaga nyonyonyo ate nawulidde ne kasasiro gwe bayogeddeko nzo yomukazi yambo nyabo nyafu 5 years mumanyi bulungi naye simusinkalanganaga ko simanyi bwafu mulaba mbifaananyi naye nze yanvuma okumala 5 good years ate nga nvumala Bobi Wine kirabika ate akolera NRM be babroga ba NRM oyo omukazi takutiisatiisa ale n'ekirala mu programu yo gye mbadde mpuliriza omugamba tajja kwetonda oyo omwana muyaye muzibu abonyabonyeza bannayuganda bangi nnyo kuno azizaayo era kasita akutegeera nti oyina mpapula oyo liita kaggwa ng'akuzaayo oyo omwana Katonda watu nze bwe tunayogera nja kukubulira liita kaggwa aleeta kutiisatiisa she's nothing wano yeeragira ku line she's nothing mubalogo benkugamba bambe simanyi n'oyo imwali yandogeramu omukazi ngayagala nyombe ere mukwana gwenze sibyagala nze mpulira abantu oyo omukazi baamuvuma avuma dda ensi yonna yamukoowa omukazi oyo mulogo ate nno munnange era tukwatireko onooba otuwonyeza nze bakuba kati siri ku Facebook right now naaliguzizaayo emboozi n'olaba yavumaze naye nga simunyega abantu ne bamuvuma ngaera ne lukuluno bwe bamuvumye nayabye gundi naye teweesembeeza olwo lunnabe luyinza okkulemerako myaka 5 nga luli ku nze olwo olukazi omukazi manyi waasula bandagawo biki bikinene ngamba zikanensonyiwa omukazi naye mwe nkugamba abaloga nange ndowooza yandogeramu okiwulira omukazi alina buli mpisa embi ate n'abaana be bazaala oyo omukazi mubbi kuno babamu alina n'ekizonto mu kifo kye yali kwekuttako kale n'owonya omwana w'omu alina omwana zonto ayigiriza abaana bakola shoplifting biki leeta mumanyi up to z yantama era bwe mpulidde nti akuyingiridde ngambye ka nfuna omukisa ganafuna omukisa n'enjogera naawe nja kukuwula huizirita kaggwa nkulage n'ennyumba waasula nkulage buli kimu ali mu ka council house n'omusajja omunigeria yeyamwewasiza hey tomuwa budde bukola emirimu gy'oyamba abantu Umar please he's so stupid naye yeetaga punishment kati yakutte kuko gwatasobola ffe bulijjo ajooga ffe bakadongo kakati neyakutte ku Umar ajja kitegeera ekisooka liita kaggwa ayina private 2 rooms gyalimu naye nga gavumenti yegisasula mulimu rooms 2 liita kaggwa ayina abaana 4 kati abawala 2 abalenzi 2 abalenzi 2 buli omu n'ekitaawe omu w'oyo omusajja yali presenter ku radio yaniisa 2 something like that omulala w'abanigeria naye tamanyiddwa kati omwana ono atamanyiddwa kitaawe ye zonto gwe nabadde nkunnyonnyolako wano edda kati yamusiba omusajja mu kyoli bamuyita eriba eriba ye musajja eyamuleeta mu London omusajja ono ng'ayina siriimu eriba ne batasobola kukolagana kubanga liita kaggwa yajjanga muyaaye kuno ndowooza amazeeko is like now 10 years ndowooza ku bulaaya ayinza okuba yakamalako emyaka nga 10 I'm not sure ffenna tetulishwa n'olyangaye talishwa banze weyanvumire ennyo awo twasimbirayo nga bagamba yakamalako myaka nga 7 kati n'akwatagana n'aba Nigeria
bwakwata bwagala n'Abajeria era yeetundako kuno. For some time yeetunda n'engeri embeera si yeeyo. Kati Mr. Eliba was a doctor somewhere, kati ze bwe mpulira bwe bangamba, n'amuwaayiriza n'amuloopa ng'ayagala omuggyako ssente nti yamusiiga siriimu, kyokka yeebaka naye nga takimanyi biki biki. Kati bw'amuloopa nti Eliba ne bamusiba mukomere emyaka 7 ne bamuggyako n'ekyabwa. Eliba n'azuula nti omwana ono Rita Kagwa gwe yamusibanga nti mwana we si mwana we, yamutwala secretly ku musaayi. Ate waliwo omukyala gwe tusaba naye mu kyake yafumbirwa Eliba, kati that one gimian yafumbirwa mu kyoli munne, tusaba naye mu kyake oyo naye nja mukugirako bwino. Rita aleta amalogo mu nyumba y'omukyala oyo, ekyo nkyo nze nkijjukidde. Omukyala oyo yakitubuulira, aleeta amalogo, akozesa nnyo amalogo. Rita Kagwa tabeerangako na mulimu guli awo, adda ku Facebook, adda kuno n'avuma abantu, yeefuula bloga biki. Kaakati gavumenti ya wano yateeka abantu ne bw'oba olina abaana olina okukola. Kati yali akolanga mbu teaching, bangambye teaching assistant. Kati nga babeerawo ticha nga nene omwerawo omuntu ng'abeera mu class nga ategeka abaana bano abakola ki, abatawaana, atayagala kutuula wansi, ono biki biki. Teaching assistant ng'afuna £9 per hour. Rita Kagwa ennyumba ye kati bangambye wali wennyini, abeera Peckham, bayitawo ekibuga Peckham. Kirinaanye ate kale kiri kye nakugambye, nze be mbadde ndowooza nti gy'abeera, abeera Peckham. Kaakati ennyumba ne gy'alimu tebakyagyamu, kirabika n'omwami asula mu ntebe. Abaana baalusa, abana abalenzi be yasooka okuzaala bonna budeya. Kaakati engeri gye yazaala ate kati ababiri ab'omu Nigeria, the house is too small for them. Ekirala, ono omusajja gwe yawasa akola bwa sechuliko, basechuliko bangambye afuna na pound 10 buli mwezi. Rita Kagwa ye Rita Namayega Kagwa linnya lya taata we, naye yennyini ye Rita Namayega. Omukyala angambye mbu ate Rita Kagwa talya, yes, asula atudde, alyanga mbizzi, era bw'agenda ku mukolo afuba n'asiba emmere kumpi ya wiiki, abantu abamu ne balemwa n'okulya. Rita Kagwa bino byakugamba nti mufere first class, era onazzeemu n'angamba n'ekigambo naye nze nali nakiwulira dda, mala yeetunda. Yeetunda mubuliza eky'omulimu nti akyakola omulimu ogwo nga teacher assistant, naye akakola part time. Era n'omusajja gwe yawasa Omunigeria ye yamwewasiza buli kimu kyonna, nga ssente azijja wano mu kubba abantu bino baakola mbu amanyi abantu bamukubira nnyo amasimu abakolera advert mbu simanyi blog w'amaanyi. Ye yakola ssente ezo najja ne zironi neyeekolere mpozi. N'ekirala ekyewuunyisa, kati ono omukyoli eyamuleeta kuno bamuyita Eliba mukyoli, nze n'ebifaananyi byonna nsobola bikufunira, oyo gundi tasobola kubanga tebabirina, kubanga ate n'omukyoli omukyala gwe tusaba naye ye bawe kati ye yamufumbirwa bya ddala babeera bonna, naye yagoba Rita ewuwe yalemerayo, agendayo bulungi nnyo ate n'amutwalira n'amalagala gaali gamusudde n'eddalu oyo omukazi. Naye Eliba yagenda e Uganda ng'anoonya omukyalo w'okuwasa, n'afugwa ku muyaayo ogwo, n'agwanjula ewaabwe, ne bamwanjula n'amuwasa embaga, byonna byonna byaliwo n'engeri ete gye yaloopamu omusajja
mbo msajja ya mkwata mbwate na msiga ne siri mbichi siri tagere ngeri jima biogera mbe unyisa omukazi muya yoyo. All me have been the internet over 10 years. I've never cheated, extorted, or done anything dubious. I'm going to continue exposing every other person that doing that. Nga fera abana, manomsa especially bakadama, sente za abana zigenda, abana bonda bafeze bakadama, banange wumalu, kakande, however much you create things against me, I'm going to expose you. Nze nkosisa receipts, sente zona zigenda kwa akaunti yo, amalobo zguge njini ngooza. Kwa tebina bakola birinde umaka mulamba na tebina bakola. Wacho togamba abantu nti noweyi ya. Wacho togamba abantu noli kumayirizo. Umaru kakande. Mukwano uli mufere. Umaru kakande. Nebono ole tachi. Wasoka na kusasuza sente no sasula. Ezo zo wasasule za soka. Bano kwa nabe nzize nkugamba na boba sasule ugani. Evidence zo nazo na kati nsasude kati posti jijeyo. Raji. No kati zinozo na sizijayo. Umaru kakande lekela ukufera abantu. Oli mkasa jamu. Umami ono ya umaru kakande. Yeta umaru kakande azula magia ni chipeji che. Kwa chako tisanga atagitinga baka dama. Umaru na mtu kene mugamba diza abantu sente mwona. Umaru ya jankabi jidanga gamba mbu noba ngambi mbu afeza abantu. Umaru ne mugamba sasula sente nente kamu afandi. Umaru ne mulaga abantu bonaba zafira. Umaru ya kuata sente na azi sinakulaji. Na azi sasula. Wano umaru nga ngamba kasta posti nji. Na mugamba kasta ozi sasude. Ndozo ujireba. Na musasuza sente mulaba 23rd April. Umaru. Umaru ne mulete romu sangu umulala 22nd May. Ndoza mugulaba. Hi dear, why I hope you're doing fine. Muna yange umaru kakande ya mfira kati. Eye namba ujireba. Zinozo nasimanyi. Ujireba. Nimba saba evidence. Zo mtu wa saba evidence. Look at the dates. Evidence zizo. Ujireba. Bazi woku. Onureste. Nakagwa subuga ya musasula. Iye namba ya. Mugani na abantu abandoga abansiranya abakola bichi. Hizo not zizo na ngenda ziba wa. Bamuweleza sente zizo. Na alia sente za abantu. Nazimuweleza January nga muenda. Ere ya namba ya vila kusikweni ya kutv. Kusikweni ya kutv. Ja kuzisa ku WhatsApp. Ere ja kugamba uweleze kwa sente. Laka tukuliko ne profile picture ya ilike iye. Nizuhulida. Kati nechinzi damu ngajiga mba, okay, thanks, I'll see her tomorrow. Rita, I'm gonna respect you so much, but trust me, I'm not going to refund anything. I've struggled with that woman's problem. Bichi, bichi, bichi. Nemu wakese, ndala. Ndala, ino ndala. Hi, well done, madam. I saw your video helping some people. Two, I request for your help, madam. I paid Umaru my money to help me. Umasik, people unlucky. Two of them died. After long request of begging him to check on them. Ya muweleza sente ndozo zidaba wal remit umaru kakande. Ndozo olaba. Mu 2010. Nakati ya mugamba inabi ya mkoli lako. Simanya bichi. Natani kawa okumvu mawo na wuna avuma. Kati ni mulaga receipt zaba ntu abalala. Abagi. Ya. Madamu Rita. Obu ya mvijensa wa joy. Olaba. Umaru na muwa koku sente zange. Na yu umaru taga la kogire nangi. Umaru taena chiti chenachi yanko lide. Na ngamba mbwa jako nya. Umulala. Wali wono. Ozitaba. Zizo. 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 Uzo. I'm on your issue. Always in Buchaba Gamba. Jebaliko sevens and Nalo Munange. My twins in Bedambi. I'm on working on them. What you? Not now playing ground with voice note. Come on, I told you not to have any to a Janjaba. But you're going to so consent here. Manyaga we. Na manyaga tatawa we. Na manyago. Gabo Gampande. Fana you know Bina. Tusoka tuwa kebele. Tusola kumanya chizi wajia chavo kuja kongo kebele. Buli mwana mituwala aviri aviri okumu kebele. Kulabi. Mituwala aviri aviri upeze tufana nchi. Ifana nchi. Chinacho ya galo kumbuza. Kwenja kulati you will let. Banage yenze Umaru kakande mwenyini nyini. Sima nyoga duwe gala nkuyambe yentia. Na yenze Umaru kakande mwenyini nyini. Sima inechila raba yugwe
mwami Umar kubanga namba njiji wano ku YouTube. So katika ndabe we nafuna obudde ndabe njo kusindika sente ku Western Union on college onzuri sensonga onkolere ensonga yange nyabo funa sente akakadde kamu wonazi funa no sindikira ngenda kola. That's as simple as that. I'm sorry, you can get someone else. Nancy na budde bwa kumala. Today I talk to you through the phone. Tomorrow I talk to you. I talk with you on the phone. Through the other day I talk with you on the phone. When we are discussing the same issue, obo budde sibu ina ni nava ntubanja avu kuogira. Sisobola keeping on today, tomorrow, the other day. Mama marje wa rekose wakati sentence sendise budde kula inimbolida. Kwano. Kwano nchali mu field nja kuba nkunyonyola nga mazo okufuna se kale kansubira amannya gaga wagawandise bulungi waga nsindikira akapapula ako nsindikira akapapula nsindikira receipt eyo nsindikira receipt eyo gye bakuwa eyo kosa wendi network ase nungi naye mbadde nkugamba nsindikira akapapula ako anti nina genda mu banka apula ako receipt nina genda mu banka si sizajja zigirayo ku simu ati Damurita obuyambi jensaba joy umalu namuwako kusente zange naye umalu tagala kogira nange umalu tayana chintu chena chiyankolede ate mukambo jendi naye ku WhatsApp wade muweleza message mukola chintu chona umalu tanzira okuvaya tola sente zange takolachi kagala kogera nange kato muntu jom sabye sente tino mpa sente kukolere toyogera na ye anamanya tenti tinchali mulado batani soku wana obana wonyi nina mugamba asasule sente zange kati miezi musanvu zigenda kugwayo
Eba kuogedde ke vivi nebirungi. Sibuli akwogera ke kibi nti oba okikoze. Omukyala yampa omulimu gwe nga guli mbalala. Mu kumpa omulimu teyasooka na kungamba nti n'omulimu guli mbalala. Yambuuza okunkolera omulimu buguno bwe guti ne bwe guti batwala ebyobugagga byange bye nasikira babinzijjako okunkolera omulimu sente mmeka ne mmulamulira sente. Bwamala okunsasula sente lwangamba mbu omulimu guli mbalala. Nali siina kyakkola. Ne mugamba kangende mbalala. Chicho mbute chagala sasura wakati yao nefuna abanda bankuba chewa vili abandi bafude nganzeni nukulwa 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 nukulw